Kati omulala alinga abadde anyamba ankopi ankopi, ati naye kati kusawe naye ate naye abaana b'enkokola naye zayitiridde, naye omulaba kati sikyangu omulaba ankopi omutuukako naye. Sikyangu enkokola, abadogo balina enkokola nyingi, kyokka ate nga yabagamba dogo nowajjanga wano mumuleka nga ayitewo, nibaba sitegeera lwaki bateekawo enkokola, bateekawo embeera eyo. Ankopi. Naye anko talina mutawaana, era anko nemusimu namukubirako emabegaawo nemugaa anko. Ne banya mugamba mutya abali Kachumbali TV? Kansu bitambulira ddala bulungi nnyo. N'abali ku mikutu gyonna, gwe ng'osinziddeyo okutulaba, kugamba kyokola kyamaanyi nnyo. Wasiibye otya? Wasuze otya? Era obulamu bugamba butya okusinziira wonna wooli n'obudde bw'otulabiddeko? Lunaku olwaleero anfunye omukisa, ndi n'omusajja owakabi. Nze mulina dokita, Dr. Jose Chameleone. Bassebo ne bannyabo, mulina abasoko baawemu. Tompaana, ojja kumiza amalala, Kachumbali. Ojja kumpaana onteeke mu biti ebyo waggulu ebyo. Akantu kakasembeze wano, abantu baagala okumanya emboozi yo bulungi. Omiza amalala, muganda wange. Ogamba otya? Ndikirya, muganda wange, buli biita naye Kachumbali. Oyagala? Ndikirya kirya bwentyo, neyagala bwentyo bwentyo. Bisooka obeyanjulira abantu. Yamaani nga mugamba muto muna abalaba Kachumbali TV, amanya ndubozi bamutajinya Chameleone, Uganda, Kampala, Uganda. Naye nga mugamba mutya gye muli eyo? Kansubire big up wanulawo. Why? Wangi. Bakuzaalawo? Amanya g'amatuufu? Naye nga amatuufu bampita Jawadu Kagulu. Bakuzaalawo? Ndi musajja Munamasaka eyo Lwengo District, bayitawo Kabona. Eyo munda eyo wala nnyo, mukyalo nnyo, Bukyokolo, wala nnyo eyo. Kati wayingira otya ekibuga? Kibuga nakiyingirira nagira ku mmotoka z'amatooke nga bwobimanyi, netandika okupambana. Emotoka yali eyitawo n'ogyerippako? Lwakya lutya n'ogamba kati bajjanga nga banoonya amatooke mu byalo ewaffe, neŋŋamba naye Kampala eno lwaki sigendako e Kampala nga mpulira? Ng'olwo omaze okusoma? Nga nkyasoma, tulanga ebitabo byange si bingi nnyo nga bw'olowooza. Ebitabo ebimu byagaana, nga ebitabo ebimu byensalako nenja nenkwasaganya ki kino kintwala. So kati bwe wayingira ekibuga ku loli y'amatooke, watuukirawa? Natuukira ku Owino, netandikirawo okupambana. Emmotoka bwe wava ku mmotoka bwoti, otuuse mu Owino, otandika otya? Because osobola kugenda wantu nga tolina wootuukira, tolina. Najja nga sinawe ntuukira, sinawe natuukira. Natuukaawo nentandika bulamu nga nze bwomu, nga nze kuba natuuka, batuuka mu Owino, netuva nenva bagamba nti sitogirabe wano. Nenvaako netuka nenyimirira bwenti nga siina, nga nina akaveera, nalina akaveera nemu akakofiira kakabasiraamu nakatisaati kamu, naye nga kati netambula tambulamu, nezuka nembulyamu Owino omwo. Ndoza nava mu Owino sawa nge emu, kana nayingira Wino nembulyamu Owino. Saawa ng'emu ey'ekiro? Eh, nga nabuze. Nemala nenvaamu nentambula tambula, kati nagenda okubona namaliriza ndi Katwe eyo bayita mu Nkere. Kati awo mbedde saawa awo ntuuse nfunye awo natuuka kibala awo nentula, waliwo akabala nga waliwo abatamiivu bangi biki, nentulawo nembonabonabona nnyo. Kale ebiwanvu nnyo, Kachumbali, ebyo. Ebyo tubireke, biwanvu. Kati ofuna otya akalimu noga kati tandise okukola? Akalimu? Kati natuuka nenfuna emikwano, nenfuna emikwano, nafuna emikwano. Kati emikwano egyo nendaba nendaba nga balina obulimu bwe baali batembeyi, nange nebanningiza obutembeyi, netandika nenjiri bakisitte, era obulamu bwange nabutandikirayo mu Nkere. Kati ovaayo otya mu Nkere? Mu Nkere nvaayo ntya, muganda wange? Navaawo okugulu okumu, okulala kukyaliyo. Okyaliyo mu Nkyaliyo mu Nkere, nkyaliyo. Kati otandika otya kino ekintu ky'okugeegeenya Dr. Jose? Kijja kityo? Wali omwagala? Ddoboozi lye Kuva buto nagamba kuva buto nga Chameleone muyimbi wange, era nga mwagala nnyo obulamu bwange. Kuva mu buto Kuva ng'omwagala? Buto nga mwagala nnyo obulamu bwange. Kale natuuka e Kampala nga ntandise okutembeeya, nga baŋŋamba, egwe mwana gwe muto wa Eke, muganda wa Eke, mukulu wa Eke, nga abantu batenga okumpita egwe ofana Chameleone, egwe Chameleone, nabatanga abantu okumpita Chameleone. Naye nga okumufaana kuno wamugeegeenya nga bugeegeenya oba? Ah, okugegenya kwe kutya, Kachumbali? Ng'omuntu ng'entambula ye, enjogera ye, oba just kyakkuliramu? Nzina kuva buto nga ndi bwenti, kuba sigenda nko, kuba nawulira nti abaana bagenda mu nsozi ne bakola amaloboozi, naye sigenda nko mu lusozi. Kuba mbuli eddoboozi yo bwetyo bwe liri? Ndi normal. So ng'okyali muto, nnyimba ziki z'ojjukira z'olwakayimba mu buto ka? Oli enyimba nyingi, nyigeri nyigeri pawo nageya sagalageramu. Wakayimba ako. Sagala ebigambo ku biyimba obwo nga mbuulira obuyimba obwo. Kale ne muzeeyi wange yali ayagala nnyo Kamiri oyo ne mami nga bona babagala, bamwagala omusajja oyo nga bakaagala. Naye nange nekola ki, ntangirawo nange nogereza nga ndaba taata wa nyimba ze baziwulira, baziwulira ewaka bikininga, nange nentandikirawo mwagala. So Naye nga kati ekiriwo, bayizawe natandiseewo ekipya. Kipya ki? Kati natandiseewo ekipya naye nga era kirudderuddewo. Oba babuyita bwa promoter oba bwa broker. Nafuuse ndi broker nyini, broker ndi broker wa bino ebintu. Olina kibbalayo, oyagala baana bagenda kukolawo ba karaoke biki, osobola okunkubira essimu nencollectinga ku baana, kuba nyina abaana abasoba mu 5. Abaana 5? Abasoba mu 5, abasoba mu 5 abakozi. Aba karaoke? Abaana ba karaoke, nyina abaana ba massage, nyina abaana kunyiga mu massage, osobola okucollectinga, otegera. Sokoleke olina abaana, oli nga alina ebbaalaye abasobola ozina karaoke? Yes, nyina Nga abaana. buli lwakutaano nga bakubira gwe funira abaana 5 bajje Mbalina. basanyusemu Abaana. abaana. Yes, abaana bo mbalina. Noba oyagala bano bayita abamalayo. Kuba waliwo abamalayo, oba babimanyi, waliwo abaana abamalayo. Abamalayo nga ava okuzina karaoke n'amalirayo ddala. Yes, ate gwe nayogeranga nayo Kacumbali omutegeera. Abagagga kabakunoonye. Bonna mbeera nabo. Baagala bonna obeera nabo, naye balungi. Nabbaala mbeera na print. Mbeera na Ba abantu polint. abo baagala abaana nga balungi. Mbeera na abamalayo. polint. Olinamu akaana nga kali? Abo tebanyirira kwabo abaana, bali abaana benyina nyina polint era obujjojja nkuwa ekyana kikwatemu. Ndeka gwe. Nyinawo nettabi, kuba tulinawo nettabi wano Namwaya massage parlour biki. Waliwo abaana massage? Massage parlour. Abantu abaagala obakola abaagala massage. Bakolamu. Noyagala Olina kusindikirawo. we babakolera? Nyinawo nakafo kafo, nyinawo akafo Namwaya awo. Bakaita Super Next Uganda, kakabi nno nnyo. Super Next Super Uganda. Next kakabi. Naye nno ovuze speed, tubadde tetunnabatuukayo. Naye anyway, sooka okayiseewo bulungi nnyo. Naye nga mbagamba just oba olina ekifo kyo kyagala okulaakulana, otaaga kubeera nga oyagala baana bana babeera mu bbaala, just bbaala abanywa Ozimbisa zimbisa. Abaana bajja mu bbaala nga batukula mu omuntu anywa ku bbiya nga amutunulako nga bbiya atambula. Abaana bonna mbalina buli mutindo, class yonna. Okay. Saagala kutogere babuntu, bawe enamba. Enamba y'essimu, oba oyagala nga olina kyewetaaza, oba oyagala mwana kusanyusa, oba oyagala kunyigirawo massage, osobola okucollectinga omwana nemukusindika. Najja ewaka. Naye kisoboka. Nakolera ewaka massage. Kisoboka, just va mu nteesaganya ntuteegana najja ewaka nadda. Kati abantu bawe enamba. Enamba y'essimu eri 0743. 0743. 53. 53. 34 35. 0743. 0743 53 34 35. Oba bakufunye Oba bulungi. onfunye bulungi nnyo, mba nsobola okukwasaganya mu buzibu bwo bwonna bwonna obuba wetaaga, oba bala ne live, oyagala live band, byonna byonna bisobola. N'okuyimba na buli Byonna kimu. bikwasaganya. Nawe oba oyagala njagala ku so oba oyagala baana, kyonna kyoyagala kwebyo industry bakwasaganya bulungi nnyo. Okay, kiwe. So okuva lwatandika okugegenya Kamiri, era bano batandika okupangisa mu shows, mabaala, bizibu ki byoso byofunye? Naye nga abantu tebampangisa nnyo abala, nze ngesalirako kuba sinnaba kazizo nga bamaze emyaka ngaebiri ebiri nga sifuna mulimu. Ntola kubira akasima ngambe nti jangu nkolereko wano wapiriki. Mpozi ngaawo wembeera kusanyuka awo nenjja nemaka happiness nkwata nempisa nempitamu yamaanyi. Tebakuwaayo? Emirimu gikyaludde okujja, muganda wange, kuba ne Valentine saakoze, Christmas saakola, ndi awo. Kiki? Simanyi oba aliwo ankwatamu, amanyi ensi naye erina bwetambula. Mu kusooka wali ogifuna? Kusooka naye ntandise okufunaafuna nga nfunayo 20, nefuna oli nangamba jangu wano okole enkoyo 3, jangu wano okole enkoyo 5, bwebityo esatu kijja yekwata bwe kiti. Olowooza kiva ku ki? Simanyi kuba nange ndi muntu, muganda wange. Ah, wali osinkanyeko ne dokita face to face? Dokita Kamiri musinkana nnyo Kamiri. Ne munyumyamuko? Musinkana, naye sifunanga time ntuufu, era nkyagala nnyo nnyo Kamiri oyo mu meeting mu nga Nga bya serious nga tugenda kunyumyamu. Musisinkana ku ziso. Musanga mu bbaala ngaawo nga comedy store awo nemusangayo, nemusanga nga ku bivulu bya Sanyuka biki ebyo, nemusanga mu kusiso. Tera tubawo time nnene, mubuuzako buuza gye balako muzeeyi biki, nemubongako biki byoli. Naye takulinaako buzibu? Butya? Ebbanga bw'omufunaafuna takulinaako, because waliwo abantu ababa n'obuzibu nti lwaki gwe okozesa erinnya lyange, lwaki okozesa fame yange? Nze sikozesa linnya lya Kamiri. Anti otambulira mu layini ye. Layini ye. Tanyinako buzibu, kati simanyi oba yanyinako buzibu. Simanyi. Naye tekibangawo oba eggaali ye neekunoonya? Taba tanyinako mbozi, era eggaali ye nkinyuma kyeyagigambako gigamba nabagamba omusajja gwe mubasanga mu buzibu, mukataase nga mukalabe nga nganze mukagyeko nno. Yabagamba bwe bakusanga ofunye obuzibu bakutaasa? Bwe basanga wantu bandabe nga nga ye. Dokita, big up, ekyo nno kirungi. Ekigambo kyenkuba kigamba nagamba kanakana okasanga nga wantu mukalabe nga nganze. So kati weegomba omusisinkanako? Kanda musisinkana njogere, just okumumeetinga. Mwogeremu. Njogereko naye yamaani, njeko naye ekyemisana. Mugambe kuba agenda kulaba. Yamaani, nenga saba omukulu Dokita Island, omukulu Tata Abba, nsaba, nkusaba mu buwombeefu, nsaba ndyekoko lumu naawe ekyemisana. Kyekintu kyempulira njagala mu bulamu bwange, ndyeko naye ekyemisana. Njogereko naye. Nange awo nja kuba nange manye kikyandowooleza. Naawe mubuulire. Nange mubuulire ebimpitamu. Kuba nayogerako naye katini nnyo, naŋŋamba, nakoma okwogerako naye nga twogera, naŋŋamba toyambuuza osulawa, nemugamba nsulayo mu mugotteko. Namugamba dde nsulayo kati mu nkere eyo, naye kati navuddeyo nsula ku binzaali. Naŋŋamba eyo gyonna gyosula nga wabiyingiriza bikyamu. Muzeeyi munaye ebyo mbeera ya ghetto, sobola nyumba, nsobola buyumba obwa layisi 800,000. Ebyo obuyumba bwensobola abaana nabo bukalubamu. So kati obudde buno oli mu mbeera ki? Obudde buno siri mu mbeera nnungi, siri mu mbeera nnungi. Embeera enyiga nnyo nnyo, ebyaddala enyiga. Kozesa emirimu gyekwatamu. Luli nali njiribamu ne kyali wange Junior Bobby. Ka Junior Bobby ati naye alaka yaddayo kukondooza, yaddayo kubakamulemu, yaddako eyo mu gold eyo mubende eyo. Yaddayo alaba gold nga yasinga, yaddayo okusoma gold. Aka nange mbadde mpulaninga nga mbadde mbala kudda mu kyalo nime season eno nedda, kuba ebintu ndaba kibuga kikaluba akaluba. Mu kyalo olina ennimiro wosobola okulimira? Nyina akataka kange. Nyina akataka nsobola okulimira, kuba nyinawo n'abaana, toleza abaana bange bali ludda. Olina omukyala n'abaana? Sina mukyala, nyina baana. Omukyala storage? Omukyala yekyanga, omukyala bamutwala. Omukyala nakamuzalamu obwana bubiri, ne mukyala ne bamutwala, era namukubira akayima nga mbagamba walagawa yaani yakutwala baby, ebirowoozo n'omutima gwange negwe wabitwala wagenda nabyo, waddawa yaani yakukyusa endowooza, nsula mu birooto bya ntiisa, komawo tuteese baby. Era yagenda ddala gano okujja netuteesa. Kati abaana gye bali omukyalo bali bokka. Ani yamutwala, omumanyi? Simanyi amutwala omukyala era. Wakeera ku makya nga taliiwe waka? Genda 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 kuyiriba, ogenda okudda nga tali, okona zingeze museeyo kunoonya nga bwomanyi, nagenda okudda nga omukyala nyumba endagirira yanyiriza. Ng'abaana we bali awo? Abaana we bali. Kati abaana mu kyalo babeera naani? Kubeera nyina nakayimba nakayimba ako nga katandika ngamba kagamba amundabiddeko nja muwa ssente, bw'anaamuleeta nja kutta nte, bw'aba yagenda lwa ssente akomawo eka nafuna ssente, sikyava mu kasweta akabugu bwe yakatwala ndi eno mulookeera mwana bamutwala agayayiga Kampala. Naye ng'omaze omuzaalamu abaana ye si kibi ekyo kye yakola? Simanyi nakumanya muganda wange, ate baba abakyala baliko ebyo simanyi ne baba gye bali mu kyalo. Omu kuba omu yagenze mu P7. Yagenze mu P7 naye nezomuwera zikyaganye siyakaluzi kuba bamugubyeko neggulo. Namuweerezayo kasente, namuweerezayo kasente akatandika, ate nawudde bamugobye nga ate akasente nasindikayo kale ate sinawo. Kuba kati amasomero g'omu kyalo gaba ga ssente ntonotono. Asomera ssente nga mmeka? Asomera 60,000. 60,000. Kuba namuwako 20,000. Waliwo omukyala wange namuteerako 15 mubyokozeseza, namuwa 20 agagenda kugundi, naye kati Bazzeemu kanageza okugira bwenti bwankubidde eggulo nga bamugobye, kati ndi awo ndi bwenti nkyanoonya. Ah, eh. Abaana ng'alimba, kati takulaba oba tomuwuliza? Simuwuliza, simanyi na gyali. Ne by the way, kikulu keta yandekera abaana bange, abaana bange bwe bali nebbanga lyese ndaba sikyalina kye mwagaza. Eh. Eh. Tewadda mufuna mukazi mulala? Ah, omukazi sinafuna mukazi mulala, sinafuna mukyala mulala. Gwe weefumbira? Nefumbira, newatira, neyoleza, buli kimu kyekolera. Ebintu byantabukako muganda. Obulamu butwazaganya otya? Eno olina okuyiriba ssente, eno olina okukola, ate wekolera. Okitegeera muganda wange, kati awo munnaaye kikulaba ekiri ewange nekimala kijjewo, bakulaba misana ngaosibye akakokolo, ogamba ah, sola nga gamba embala abalamu mbadde mbala nga mbadde mbala guno mwezi ah, kudda mu kyalo, ntuule mu kyalo. Era kati bwebiganda bino kuba bizinesi njala natandise kabyekaluba neraba geganye nagenda nemira abaana bange kuba ndabye ebintu bitabuka butabusi. Naye genda kukola, tugenda saba Mukama. Era nera Mukama agira muteeze maanyi kole abalete ku mirimu nga naye nga nkugamba kimu, wena ali ku TV eno, oba oli Jjinja, oba oli Mbaale, oba oli Mbalala, oba oli luddawa wonna, nsobola okutuusaako omwana kyoba oŋŋambye. Obagala baana badansi, obagala bakalyeki, obagala mwana wakunyiga massage, obagala bonna mbalina. So kuba tubadde tubalaba nnyo nga mukola ne Junior Bobby. Kati Bobby wabeera yagenze mu Golodi, kati ogenda kukolanga nani? Kale nti kigambo ebintu byantabuseeko olwo kuba Junior Bobby yafiirwa taata we mabegaawo. Kati nalaba ate naye nalaba nga tikyatambula, tikyalimu mulamu, emirimu tikyajja, nagenda ogenda yemugolodi, ate nze mugolodi ntyayo kuba nagendayoko, nagenda okulaba okukibyeyo obanga ayingidde mu ntaana ngaoli mulamu. Eh, wagendayo okusima gold? Nagendayo naye nagendayo notuka nayingirawo, nayingirawo ndoza okuva nga wano nayingirawo ndoza nga yiika wansi. Wansi nokirira. Okulanga nga mpula ekikyasa bulungi, nadde nenzira emabega nemugamba naye sijja bisobola, kikalubi. Bwe bakkirira eyo wansi wabaayo ettaala, wabaayo wabairayo? Ettaala ogisiba wano, otekawo nakatooki, okasiba kunubuuda akatooki. Akatooki ako kulina okujjukira ate naye eri kuva bufi obanga oli magombe wakubiri. Kati osimo akatooki ke kalaba? Ate osima waliyo abasimi basimi. Kati gwegenda kujjawo ttaka. Kuliyoola kulizza waggulu? Nange olijjawa tutuba no Makindi. Ettaka oyinza okuba nga ogenda kuyingirira wano, ng'ogenda kuva wano ogende nga ng'empigi. Ng'okkirira? Ng'oli munda yemu, ng'oli mu ttaka omwo munda. Kati olyetika mu kutiya? Kale ettaka eryo nsimba layini, abaana muba bangi, muba abaana nga 300. Ne mukkirira wansi? Mukkirira, mwepanga bwe muti ku layini mpaka eri, mukwata bukwasi nojjawo ono ono naawe ono naawe ono mpaka bweru. Kati nga liri mu kalobo oba kakutiya? Bateeka mu bukutiya. Ah. Wali ojja bisobola gwe? Nagenda okulaba natuuka nenziira neŋŋamba okugenda bugenzi neŋŋamba kibisobodde nebikalubye neŋŋamba. Eh, tewatuuka na kulayini? Saatuuka kulayini, nagenda okulaba nga omukka ngusa sikukyajja, mpulira omukka gwagala kuyita mu matu neŋŋamba jjukira ne ne energy bamuddako buteesi nga batosobola kussa etwali energy twali gundi. So kati Junior Bobby aba ku baana abaweereza egundi? Junior Bobby simanyi ye kati oba yadda mu kyo, oba ali mubooza, oba ali muki, simanyi kuba sina ojja mukwakata okujja muno mukamba ojja mukwakakulira. Nja munoonyaako ambuulire kubanga ah! Naye nga kyembagamba baganda So kakati obudde buno eno ebintu obisanze otya? Ebintu kacumbali gamba ebintu nkyabisanga bubi, tulina kuntererera. Eh, kuba bizinesi kusaawa eno kugambe kati kikwasaganya kyakola ki kyakaluba. Kati mbadde naleese guno omuti guno, naye guno tegunakwata bulungi. Tegunnabakwata. Eh, mbadde nakibakwata bulungi oba abantu banafuna funye namba yange ya simu. Bagenda gifuna. Eh, tegunakukwatawo bulungi, naye singa kikwatayo alhamdulillah. So kati abaana babeera ne jjajja waabwe? Abaana babeera ne jjajja waabwe. Naye kati kusaana oba bali kati bali musawo omukulu asiibwa. Eh, oli musajja musiraamu? Musajja wa Lukagolo. Musajja musiraamu, ndijja waalu. Osiiba kati? Nasiibye, tondaba muganda wange, ndi musawumu era kikulaba buli kigambo kigamba kyonna kituufu. Nsiiba. Kati bino temubisiiba? Ate kati nze bino sibikozesa. Okozesa ki? Just kati kusa luli oluli naye ntandise okuvaavaako nga ntandise okunywa ku mwenge, naye omwenge ogwo nagenda okugulaba nga nkuze, nga abaana bange nembala future y'abaana bange, nabo nengulinnyamu. Kati ndi byange. Tolina kyokozesa? Soda naloko bomu minati. Kamolo. Uganda wa byaddala muganda. Muswawumu abantu. Njogera mazima, nkigamba wallahi billahi talayi nga tuli muswawumu. Nenkola tokozesa? Na byonna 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 sitabyesotwani byonna byonna nabijjako llo. Wabijjeeko mu kano kaseera kaswawumu? Nabijjako llo, kuba kati natuuka nendaba nga omwana wange ono yasinga n'okuntera obuzibu. Nagenda yankubiranga amasimu nengamba, nange ndi muntu omukulu. Kati ngenda kati bano babirabanga ebyekiyayi. Nembirinyamu mpola mpola. Kale tutwale nti nakula, neekuza. Wakula, tokyakwacca? Sikyakwacca. Tokyanywa njaye? Sikyajja sigala, byonna kikyalina kyenkozesa. Tulaba nga nfunyamu ne kabiri. Sooka ojjeko egagundi tulabe. No galubindi. Oba njemu esaati? No, galubindi tulabe. Galubindi oyagala kulaba maaso? Omuntu agejja maaso? No, just njagala laba oba kuwoli ddala. Wandi kacumbaali. Amaaso oluusi gamyuka. Amaaso okumyuka, kagamba kino, amaaso si buli muntu wanjayi nti amaaso gamyuka. Ate nenjayi eno erimu ebika. Mulimu bamwe abaana abanywa ice. Ice oyo omusajja omutono, omuntu oba osobola muwulira mu njogera ye. Omuntu So kati ogenda wali omuwulira. okozesa ki? Nga nywa sigala, nga nywa omwenge, nga nywa sigala, nywa omwenge, nga ndya ebikoola. Naye nebaza Allah subhana wataala, astagafurullah, ansonyiwe, nabivaako, nabyesonyiwa. Ebiseera bye wamala ku street, n'otuuka n'ofuna omukyala ne mubeera ne family, omukyala wamufuna otya? Because obulamu bweyo Omukyala namufunira mu kibaala. Omukyala namufuna mu kibaala, omukyala namufuna mu kibaala. Wali ogenze kukola bino bye mukola? Nali ku dansa. Ebintu ebyo nali nakabitandika n'obitandika, by the way. Nga ne Bobi, Junior Bobi sinamufuna. Naye nga ngenda nnyo mu club dance eyo, kuba dance eyo mwabeeranga Kamiri yajjangawo ne Eke yajjanga. Eke yali alinawo night ku oba lwali lwakumeka, ne Kamiri nga alinawo night. Kati nga dance eyo nga mbeerawo buli dansa, buli lunaku ku dansa nabeeranga ku dansa buli lunaku. Kokutyatwalawo bamutanga yezeddi omugenzi. Yali mukwano gwange ennyo oyo. Yasinga n'okumpa biriivu okubeera nga okuyingira industry eno, ye baaba wange. Kati omukyala omuggyaawo? Omukyala namujja mu dansa awo, mu dansa mu nnyini mwendajja omukyala. N'afumba ewaka n'omutwala ewaka? N'afumba omukyala, n'afumba netere yafumba yala kakyayo. Kati wuyo bamutwala. Ese oyo yakuzalirawo abaana ababiri, wali Abaana muludde? bange babiri. Nali ndudde naye gwana mpezeza emyaka gyewawe naye nga 67. Mwali muludde. Tuludde munnaye, naye ne bitabuka bwetyo ebyajja ne Kati ku street okwo kyejjusa ekyo. Okuba ku street okwo abantu abasinga babeera bayaaye, bwavaamu bakuba, bagiyita ennyondo. Tewakolako ku bikolwa bya kigundi nnyo ng'oli ku street? Nafuna omukisa, ebikolwa ebyo saabikola ebyekiyaaye. Naye nga abayaaye bo bo bampisaamu nga mu eggaali abayaaye, kuba jjukira nazunganga. Nga ate abayaaye bakuba ggwe? Abayaaye bankubanga jjukira nga sinabamanya, era nakati ku ssaawa eno tobola kati kati sinamuyaye abayaaye abasinga kati mbamanyi. Kati ssaawa eno abayaaye abasinga mbamanyi. Nina nabaye abankuttemu amabega awo. Nabaye binasanze awo, nadde najje nveeyo wakazi badi mukwano gwange, nzikirira ku mayanja awo nensanga baye batunda essimu yange. Tulaba emimwa gino bakubyekubyemu ebikonda awo ne banjasaamu ku mimwa, batunda essimu Abaye yange. Bakubye bukubi ne batwala essimu? Batunda essimu yange ne batwala n'okusa tubaddemu mu nsawo, naye Kati nga tobagamba nti gwe Junior Kamiri? Nga mbamanyi, omu bamwita Naddeno, naye nagaviira n'amatama ali awo ku mayanja, ku mayanja awo. Bamanyi nobamanya, naye mwana abayaayo bakyanika. Kati ate abo lwaki bakuba muntu gwe bamanyi? Simanyi muganda wange, omanyi buli muntu aba nentegeera ye. Buli muntu aba nentegeera ye. Bakubye akasimu kange ne bakatwala biki nalina kukola valentine. Alina nva okugira eyo neyizayizaamu ne banjokyayo kyayo bonna ne babutwala. Era kati bendi wano, just ndi mukubalabalamu, ndagenda ku poliisi okweripootinga. Ah, kibi nnyo. Tolina ntambula? Bigere, entambuza bigere, entambula yange yeeno, era weesiraniramu biba bintabuseeko. Sebo, oli sita. Muganda wange, ekigambo ekyo bwe kimpita mpulira, wempita zitampulira mbanga ndabanga ankukulumira oba nduulira n'okunduuliriza. Tokimanyi nti oli abantu tebakumanyi. Sita, kuba sita tasiiba njala, ebiseera ebisinga nsiiba enjala, sita asiiba atya enjala? Ebiseera ebimu mbadde nsiiba enjala. Kati sita ki nga omwana wo, kati oli omwana wo, n'omwana wange bamugobye ku ssomero. Kati ng'ongamba otya nti sita, kati ku ssaawa eno nti wankubira essimu nti ogikwata. Omanyi bagenda kukubanja ssente. Omwana nyini, omwana kati munnyonnyole nti muto muwala wange. Mugambe Jamira nti ndi mwavu. Tolaba okula kuno, waliwo omwoyo omuyimbi ayimba akayimba, omanyi buli okula omuntu ogenda n'otegeera ebya ddala. Omuyimbi ayimba akayimba naye okula kwetta. Kati nga ngamba okula kwetta. Kati kumba okula kutawaanya butawaanya. Si kwetta. Kutawaanya butawaanya. Ebisumbu ebyo ebisuuka ebingi, oba kino kino kyojja. Kuyoga bannaye. So kati Munnayuganda akulaba obudde buno. Munnayuganda andaba. Ogamba bigambo ki? Munnayuganda andaba obudde buno. Musaba ekintu eki andowoozeeko. Omanyi obulamu bwe mpitamu si bulungi. Obuvunaanyizibwa bwansukkako. Emirimu tijjajja. By the way, kaziramu ngabe namba yange. Namba yange y'essimu eri 0743 53 34 35. Era mbadde nsaba woba olina akabaala, ebbaala yagaana okukwata, teriiko, tejjamu bantu, tusobola ogikwasaganya. Ntubanga tukuleetera abaana ba karaoke, abaana ba pikini, bano basire queen, abaana bajja mu kibala nga omuntu ajja mu bbala n'anywa bbiya ng'alaba ku baana n'agamba, obuzo obitegeera bayita okutega. Abaana bonna bonna mbeera nabo. Kati tolina simu ya social media, kuba oli ayinza obeera ng'ayagala akaana n'agamba kandageeko nkalabeko. Esimu ya social media, simu ya social media era yennyini kati ngenda gizzaako. Ngenda gizzaako kyengenda kuba nasaze line eri bagitutte oba BSM, nensala line era yennyini nnyini nnyini. Eriko eri ku TikTok, oteekako Chameleone Junior, oteekako Chameleone Junior TikTok, Facebook, YouTube, zonna nkoza Chameleone Junior. Yogi. Bayimbi ki b'okozeeko nabo oba bakuyambyeko wano nawali b'ogamba nti industry tulinamu abayimbi naye? Muyimbi yali anyamba, muyimbi yali amala nga nyamba era singa sibonaabona. Nga nyamba nno nnyo yafa. Ani? Radio. Wabeerako ne radio? Radio yali ampa ne room eyo waggulu ku Gazaland. Naye saabeerangayo, naye yali ampa room nga engoye annyambaza, n'obuviiri bwe nasibanga ebiseera ebyo nga yansibisa ngamba gundi gwe saagala kulaba ng'oli mukyafu. Saagala kulaba nga tosibye kaviiri Radio. Kati mukwatagana mutya ne radio? Namusanga wa Magi ku Tuways webawulirayo webeeranga Magi. Awo namusanga nga ngenda bakwayitebo nga bajjaawo. Kati nga bakyali bange babeera nga bandiira mwana Radio abeera wali kati nga ogenda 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 wali nanjagala nnyo. Nandiiramu bingi nnyo. Nanjagala nnyo era nga mpeerezayo ekyekumi nga mukubira essimu nampayo ekyabiri ekyasatu. Kati omuyimbi omulala alinga abadde annyamba ankopi. Ankopi kati naye kati ku ssaawa naye ate naye abaana b'enkokola naye zaayitiridde naye omulaba kati si kyangu omulaba ankopi omutuukako naye. Si kyangu enkokola abadogo balina enkokola nnyingi. Kyokka ate nga yabagamba dogo ono wajjanga wano mumuleka ng'ayitewo. Baba sitegeera lwaki. Bateekawo enkokola. Bateekawo embeera eyo. Ankopi. Naye anko talina mutawaana era anko nemusimu namukubirako emabega awo nemugamba anko njagala kujjako awo. Kulabako nangamba nangamba ndi nakava bweru n'ebiki biki nafuna budde bugenda kati kinewuunyisa anko anko njagala kwogeramu naye anko oyo kuba alina byali ambaliddemu. Anko naye atera okunnyamba yambako. Kitegeeza naye ndowooza katukozese omukisa guno naye akulabe amanye nti nno. Big up Uncle P. Naye nga ekyakabi we bali kunyambako ku bimu byonyambiyambye kuba ne mu COVID yangikwatirako nnyo mu COVID naye kati anko ndi bubi munnaye njagala kujjayo akasimu nkakuba abaana be bakakwata tekyakakwata abalala bakakwata naye nga anko ekyaddala njagala kujja kulabako eyo twogeremu kuba byoli ombaliddemu nange nsobole okubeerawo. Kale ndowooza obubaka Uncle P obufunye bulungi nnyo. So embeera yeyo bassebo ne bannyabo, Junior Chameleone ensonga ze muzifollowinge muzitegeere, akasimu mukakubeko mumuwe ku mirimu abeerewo abaana be basome bulungi nnyo. Abaana basome, omwana wange abaana badde ku masomero. Kuba omwana bunaku akaaba. Omu wa P7, omu wa P7, omulala wa P2. Eh, child spacing nga yali nene. Eh, obimanyi abakazi bomubibala bagala nnyo, asooka nazaala, nasooka nakuba ku kibuga, nokuguza ekibuga, nokuguza ekibuga, kuddamu era omukuza, era omala musaba busabi kuddamu, obanga era mukwano bupya. Okuddamu okuwa omwana omulala. Omwana omulala namuddamu mukwano bupya. Eh, oba bwe yagendera wali otandise okumera ng'omusumbuwa? Bamubba bobe. Bayaye. Bamubba bobe, gaye gamuba, bayaye bamulobesa. Bakasipaati abo bayaye. Si bakasipaati, waliwo agayaye agali gogera ebigambo ebingi, simanyi bamugamba mbu simanyi nze Chameleone yansindika, mbuze ntwala abantu mu Illuminati, mupasinga abantu kamiri nabatwala mu Illuminati, nzigo yasindika, mbu mutwalire. Kati abantu balina ebintu bebozibozi bye bateekawo awo byesategeera mwana. Naye naatya nga alowooza oyinza omutwala. Eh, kyokka nga bebagamba sibimanyi nako, muganda wange. Katomuwuliza nako? Simuwuliza, naye era kaseera ndekera abaana wange, sikyala namuwuliza. Mpozi nnoonya bayizawe, kati nje bunoonya. Eno noonya. Eh, kati noonya ali. Kati onoonya mukazi ki ali atya? Anoonya omukazi, noonya omukazi nga mulungi mu ntegeera ye, kyezinga okwagala nga ntegeera ye nnungi. Namutegeera otya nga tobadde naye ebbanga? Omuntu kansobola, omuntu okumanya omuntu kiba kyetagisa kubeera naye ebbanga ddene, kuba omuntu osobola okubeera naye nogera ebigambo nga bina nomanga. Ako kasawundi kayitamuko. Omutegeera. Doddamu onoonya. Eh, kanoonye bunoonya omukazi nga naye nga nasobola okugumira okuma abaana bange, nga nasobola nga Olina abaana babiri? N'abaana. Anasobola obbakuuma? Balabira, balaba bawa keya nga eyamaama, babeera nga babeerawo nga maama, nga beerako ne maama waabwe. Alina beera atya mu byensimbi? Byensimbi, mayi munna mwana wa maama, ebintu bya sente bino si bye bya love. Nze njagala mukazi nga ananjagala. Anakuwa ekitiibwa. Anampa ekitiibwa, anampesa ekitiibwa, tandabise mu bakyali bange. Siibe naye ate kyali wange namukwana, ate namuyisa emanju, namwodolera, kati naddala mulimu ebintu ebiri mu industry omwo. Nyetaga omukazi ngaali akiti nga nga wanaabeera nange, ajja kubeera mumalirivu nnyo gyendi, nga tajja kukemebwa kemebwa nga oli yasooka. Kuba kyanewunyisa nnyo omukazi obanga olina abaana babiri, nibagamba ebigambo ebitalina amakulu bwe bityo ebyekisiru, nolekawo abaana bo, nesimu yagijjako teddangako, simanyi nakumanya muganda wange. Ewaabwe wali omanyiyo? Ewaabwe ate omuntu gwenasanga mu bbaala. Kati ono alina beera nga wa ddiini ki? Eddiini eddiini kikulu, mutima. Mutima. Omutima. Kasabeera nga ajja kukwagala. Omutima gwange gwa ddiini. Ate obuzibu abantu abamu batya basereebu nti mukwanakwana nnyo. Ah, ebyo ebintu byabakyala ebyo. Gwalondabeko n'omukyala yenna ebbanga ndabidde. Eh, kati nga si bonna sire bwabakwana bano baddogo bano bagambe bano abakaja mu industry abatalina mulamwa, kuba bino ebintu okigera okibeera buno okwanakwanana nnyo, ofa. So alina beera wa myaka emeka? Omukazi, okutandikira ku myaka 22. Okudda waggulu. Okudda waggulu. Anti mpaka myaka aga. Eh. Owataano taba mukulu nnyo, si sugar mummy. Kale myaka 40, myaka 3 kituufu, badde mpange myaka myaka 40. 40 kuva ku 25 mpaka ku 40. Mpaka ku 22 mpaka ku 40. Mpaka ajja yajja kasaba nga ajja kwagala. Ng'ajja kunjagala ng'amanyi tandabise, tanswaze, anaasobola okubeerawo mu mbeera yonna n'abaana bange anaabayisa nga maama waabwe. Eh, ate nga alina n'okubazaako bongererako, balina okubeerako na Naddako. Nazanya naye. Olina mulenzi na muwala? Erina mulenzi, ninayo aba Abasi, nebirawo ne Jamira. Omwana wo naye wamutuuma linnya lya bamuyita ani? Aba Abasi. Abasi. Eh, Abasi. Yabisalako nozituuma Aba. Eh, Abasi. Eh. Eh. Kale basebo ne banyaba, ensonga zezo tuyinza obutasukakaawo, ate maybe maaso awo tujja mudda atubulye bizinesi etambula etya. Yamani. Ye era efuna etya abaana abo, atuleetereko nabo tubalabeko. Nateeka. Ere bulungi era.